yokulabirako eyasooka okubeera pulezidenti wa Uganda yali Mutesa, eyali vice president we yali Wilberforce Nadiope Gabula. Ate teyali awoka ne bwe bagenda e Buddo, Kabaka w'e Busoga yasomeranga Buddo. W'e Busoga tewali ssomero lye baali bataddewo lya Bwakabaka, kati nga Kabaka wa Buganda ayita Kabaka w'e Busoga ne basobola okusomera akusomeseza abaana baabwe mu King's College Buddo. Era ebyafaayo bitukakasa nti bwe yali e Buddo, Mutesa yali head prefect nga Nadiope Gabula Kyabazinga nga ni deputy head prefect. So enkolagana ya Busoga nga ne Buganda ekisinga okuba ekikulu temulina okumanya, Buganda ya meritocracy. Kyovola ba mu kibiina kya Kabaka yekka baleeta Audina Visram nga Kabaka yamusayiningiddeko ku mpapula ogenda okukiikirira abantu ba Buganda emiti yana, naye nga gwalese muyindi Audina Visram kuya Kabaka yekka. Mwenna mumanyi Daudi Ocheng, Daudi Ocheng yali mukiise mu lukiiko lwa Kabaka Mengo, yali akiikirira oba ye yali akiikirira Singo, naye y'omu ku bakiise abaasinga mpaka n'olwaleero okuwagira ensonga za Buganda Ssemasonga mu buweereza. Kitegeeza nti Buganda kubamwe mwasooka mu civilization temusobola kulwanyisa meritocracy, abamalayo ne babeera nammwe, abatamalaayo ne babeera n'abalala. So twagala okwebaza Bobby Giant ne Swagula mwongedde okuteeka endagaano y'abakitaffe okuva bwe mbawadde ebyafaayo bya Kyabazinga ne Mutesa, nti tuli omuntu atya bwe tulabye Bobby Giant ow'e Busoga ng'azze eno n'afuna omwana we Mwonge Swagula batambulire mu bufumbo obutukuvu. Si mmwe musoose mukikuume bukuumi kubanga weekiri mbagambye nti nze nafuna wa wano n'akulabye kuba ndi wa mu kibuga, kwaita oyinza kuntuma idudi ng'ate ebyanambiraba n'akulabye nakomaawo ne ngamba ebyeidudi ngambateere musalaamu aleiku mundiibendeza niya yakufuna beeyo nze nafuna wa wano kumpi. Kakati ne bakitaffe ne kitange naye era teyasala nnyo yakoma kansanga. Kakati kitegeeza nti endagaano ya Busoga ne Buganda yavadda, era ffe kyogola bamu Abaganda kino kibagamba ife ere waife kukyagulanyi Robert Ssentamu Ngobi ozira ky'otukoba, ife twamutegeera tujja kutambula naye paka kubanga ate ni mu revolution nife baasinze okwenda atwenze. Era eggulo mwamu bwine bwe twabaire edina mu lunaku lw'abavubuka, poliisi ne gavumenti bakoze ekisoboka okutulemesa, aye olw'omwoyo gw'okwenda Ngobi byona byona twabikoze. Omuntu ava okutweyunga ku mwongero obwala obw'amaani ni Honorable Manje Richeba Kutika MP wa Bobby Giant okuva mu kibuga ekyeyinda. Era olw'okuba mayire mba ku kwogera ebigambo bingi antwala engonekanekaine oyine ne kino kaali kigaba officially so Abaganda muyinza olinga ere neere ninawo ono MP nkaali mugaba officially musobola okuntuukirira n'ategeera wale tuyobweyemerere n'ebirowoozo nemale naabona ni kansala nakato Bobby Giant abantu bayigimuna kansala nakato ye nawo natusi ndidi ntiolwaleero balwa mikolo mingi titubaire bakwogera bigambo bingi tulikosa kanomero kano kuba tulikuleeta birabo kansabe Honorable Manje Richeba Kutika alamuse ku bataka yogera lusoko. Naye nzizo ino abantu mwena mwena abaijja ku mukolo guno amaina ganganiza Manje Richeba Kutika omubaka omukyalo w'ekibuga Idinda ate nga niize minisita w'ebyobusuubuzi n'amakolero mu gavumenti eya President Robert Kyagulanyi Ssentamu. Musoniwe okutuuka ekikeerezi nga bweremereire wano nizo omubaka yekka eyafe Busoga. So olwaleero tubeere n'emikolo mingi
nga jitugama kunga abasoga atenga representation ya ife nga ANUP ebe ileri kweta gisi waino nukwita mungu ya chikerezi haya tolomu kusoku wa sima na alai mwe abantu abawa mchito nduchino echi Abaganda uruwa kuongero okuba nga mtuenda atena okuba nga tuliko logani na wala na okuba nga tichusa government eno okutana izei wanga ya ife era mumero tunayo mtuwa inaibira mwabinji mzengwa musoka president ya mpogwa minister mga government ye ate ibira mwabinji ya mtuwa ile mwani nase Waiswa mfumbiro mwamu iwa kwa echifo echo okuba nga miuko mwagesi wa echibina so mtuwa ino mwatu gomukwano tumukomi yawo era mutuonge ile nabo wala abalunji bezu litwale waifo bisoka era nga tubesika era nga twidi nti muri bantu balunji ino mubumpi mpi chasobola okoba ebito bitu kuvu bikoba nti omukyalo omugezi gezi azimba enumba ye ayo omukyalo omusirusiru ajibena n'emikono gye kyenyitegeeza ni kino sabula nenda okukuyozayoza olw'okutuuka ku lunaku luno aye ndikwenda otegeere nti niiwe gyozimba enumba yo ate niiwe okyokugimenya okugimena ekitegeeza twekiriza mbeera yona yona esobola okuba nga yakutwala ku mwami wo omwami omutwale nga kya mugaso ino ate otegeere nti wandawula okubaamya abandi ife waife abasoga titunoba actually abasoga neiwanga mu Uganda muno erimu abakyala abatanoba ekitegeeza oba ofunye omukyala omusogo oba ofunye ekintu ekirungi aye ku mulundi guno sobura afunye omwami okuva ebusoga ekitegeeza ofunye ekinusu kyene ofunye omwami omutuufu ofunye omwami omulungi ng'omukulembeze w'ekibuga Ipinda Calvin Javira ndikwenda okubategeeza nti Calvin Mwidi ino attended n'empisade ekitegeeza toli kutwala muntu ate omwami asira buvunaanyizibwa olitwala omuntu alina obuvunaanyizibwa omuntu ali ku ensibuko ate n'amaka mwava n'olwo ebigambo ebyo olw'obwire mwebale kumpuliriza katonda abampeere omukisa ogw'amaani ng'amaliriza omukole kindi wali ninakalabo kange nga omubaka okuva Ibinda kenkuleteire okuba nga nkuyozayoza abavubuka abali wano mwegere kwoyo mukole ekyo mulekere okutwalanga abaana babanaimwe nga tumubatwaire tubabatwaire mu maka mwabatwala mwakola byemwenda katonda bampeere omukisa kubire engalo edamaani honorable kampe kansala nakatono mwani nazze ye nabalamuse kwavirire busoga tutyo bano nabankuza bana omukyalo ono bano nabankuza sebo bano nabankuza timoth mukama wange sebo tumulabye sebo bano nabankuza kamuwe akadaki kabalamuse kubali kwetaka lyetu amataka abekawala mwena mwena sanga iloma mongaku aye nganka aliba la musansa bakweto ndo tungale timutusa silo tungale tikamu jamu atukemie